Olina boyfriend? Nina. Olina? Olina ki oba nga tolina? Nina ba boyfriend. Hey! Sina boyfriend, nina ba Eh. boyfriend. Olina batya? So kusemberako ko. Vaayo, vaayo, Abasajja vaayo. abafumbo banyuma. Abasajja abafumbo, abasajja abafumbo nze nina babiri. Aha. Kone. By the way, Baza Baza alina akayimba akapya bakayita Astagada. Ku luno omukwata naye kano kakyabalemye okukwata. Kabayita Naye Astagada. sikawuliranga. Kayimba ki aka Baza Baza komanyiyo? Akabazabaza. Eh, bazabaza Iwe yanga. maama. Kona aha. Iye maama nyabo. Ah. Kayimba ki akabazabaza komanyiyo? Alina akapya bakayita Astagada naye kakyalemye okukwata. Onina leero Aha. wokutewewo. Ehe. Onina leero leeta obugalo tobuggyaawo. Waliwo akayimba kapya bakayita Astagada. Wakawuliddeko? Astagada oba astagasada? Eh? Akayimba Njagala kati- mumbuuzeemu. Akabazabaza akapya. Astagada Eh. oba astagasada? Mbadde manyi gyagamba Astagafirula. Ah, ah, biri ebintu bibiri. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune, ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 07 0 67 94 729 oba 078 29 52 155. Kale kale omukutu gutandika okusinzira okuba nga tukuweereza nyange ez'Essonko Muhammad. Sometimes tuyitako okwo nga tunyumya mu mboozi ez'enjawulo, tubreakingamu okwo netugamba katufunayoko ekiyinza okuba nga kinyumya. Nze Sonko Muhammad Angel yali emabega wa kamera. Koma mu ggwanga lyaffe erya Uganda tukola airport pickups, you book, tujja ku kisaawe Entebbe tukukima tukuvuga paka ewaka ewuwo ku mulyango. Naye bw'oliba oddayo tukola ekintu kyekimu, airport pickups n'okuba nga tukuzaayo ku kisaawe nga ogenda okuba nga weeyongerayo. Tuli mu ghetto. Senga wa ghetto gwe tuli naye wano, Black Abu ne Goret n'omulala. Naye ekibuzo kinyagala okubeera nga mbuuza, naye lwakuba senga wa ghetto badde nga batuweereza comments nzikulazeeko okwo, nayagadde okubuuzako okuddemuko abantu about those comments ne maaso awo. Naye ekibuuzo kyange ekisooka, buli omu buli muntu alina experience ey'enjawulo gy'afuna. Like olina boyfriend? Nina. Oyina? Toyina? Oyina ki oba nga tolina? Nina ba boyfriend. Hey! Sina boyfriend, nina ba Eh. boyfriend. Oyina ba boyfriend? Eh. Toyina boyfriend? Sina boyfriend. Eh, oyina ba boyfriend? Ngerako wano leero temwayimiridde bulungi nnyo. Twengere ddala wano Anti wekiti wano. munnange. Tuli waggulu bwe tuti. Okay. Ah, oyina ba boyfriend, toyina boyfriend? Sina. Ah, ntwabadde njagala nnyo because most of the times okimanyi nti kizibu nnyo okufuna mulenzi nga talinayo muwala gw'ayagala. Era kizibu nnyo. Era Tekiriiyo. era kyekimu, the same time kizibu nnyo okufuna muwala ntalinayo mulenzi gw'ayagala. Mukimanyi bulungi nnyo. Naye waliwo aba boyfriend nga just abalina aba girlfriend nga basatu nga talina ali official. Ne wabawo n'omuntu ofuna omuntu no dating omuntu ng'aliko nnyini ye. Wali agaddeko ku musajja omufumbo? Musajja omufumbo namwagalako, naye bannaye kye natuukako Mukama yakimanyi. Eh. Oh, kiki kyendifa serabidde? Kiki Nga ky'olifa lumu tewerabidde? netwala wano eno sikubye essimu, nyingira mu nyumba, omusajja ngamba siina mukazi. Bugoye bw'abaana bwanyaniriza, bu stocks n'obupale, nadduka emisinde bane. Sokoleke tugende mpola mpola, tuvuga speed. Wafuna omulenzi nakwana, sooka tubuleko engeri gye yakwanamu, like alyoka agambe talina muntu Anti yenna. Munnaye tutambudde ekiro, tweteze saawa z'abazira. Zemmeka ezo? Saawa z'abazira saawa 6, 8 eyo, ezo z'abazira Wali bokka. otambuliddeko oba by that kwolwo? Nali ntambuliddeko wali eri bweyogerere. Taxi club newo. Taxi awo nze wannemera ddala. Bakwana munnange, akanamba kasomye, enkya transport asoma, tugenda, ŋŋenda nkyala nvayo. Kati olulala netwala nzekka ne baŋŋamba teri mukazi. Wansi w'ekitanda. Sokoleke siregedde bulungi. Akwana leero, akuwa ennamba y'essimu, omukubirako, akuweereza transport, Eh. gamba sooka ojje ewaka. Nzuŋŋana ŋŋenda mpunuuna nnyini. Eh, eh. Ŋŋenda saakonkona nakonkona, nsanga wali ensawo y'akalo bagirese ejjudde. Ŋŋamba bannaye wesivaano ne ku bunga bwa muwogo. Obwagala nnyo. Eh, Oyagala akawunga k'omuwogo n'akalo. Mbwagala nnyo obwo obuugi obwo. Kati ngugamba wano sijja kuvaawo. Ng'otandika Nensooka nentunatuna akaveera ka bulaaka. Osooka weegabireko. Nga weekali nedda nkuuma omukulu nga mmanyi agenze kugula ki oba nva bana ngenda okutunulatunula ku kateni bunappi buli wali eri Nyumba ya single room, simanyi muzigo. babuyita papa. Pampa. Papa. Eh. Pam pam papa. Ye, obw'omwana buli wali. Mama Africa babuyita ani? Babuyita pampa. Papa. Aha. Babuyita pampa. Pampa. Akaziiza omwana okufuka. Okay. Eh, obwo obuntu banaye nateekako 100. Sajjukira nti nera nakawunga ka muwogo naye singa nalabuka nensooka nensenako atiriisiti. Obuwunga. Nasooka nenziruka nassa luvannyuma natuuka nenkuba akabonero saatunula mabega mpaka we natuuka waka. Oyeko omugu wali oyagala toyagala ku musajja mufumbo manya nga nyonyumiza engeri gye bakukutamu. Anti saddamu nakomerera. Nekomerera era kati nasibako pata ku basajja abafumbo. Oyagala Era batya? Oluggi lwabwe naluteekako pata. Omusajja omufumbo yali anzisizza. Naye bagenda kwokya Ndeko butto. okudigida. Lwaki tunyumizeeko oyagadde ku musajja omufumbo? Nze nali mwagaddeko naye baava. How was it? Nga musajja nkwana. Wakusanga wa? Ah, wano Kireku. Wano mu Kireku? Aha. Ansangawo ku paaka nga ntudde biseera byange nnyumye neeteze. Nga So olindeko nkubye okwetega kuno mutubulireko okwetega kuno kuba kutya? Ova waka n'ogamba leero ka ŋŋende neetege Kiri bwekiti. Ova oyambala bulungi ekikumba kyo n'okuba ekikumba kunama n'okunama n'oyitamu. Naye nga anti ogenda ova waka n'ogamba leero ka ŋŋende neetege nfuneyo omusajja ankwana oba Oba olabirire. otudde. Oba otudde Tova waka bw'otuna- ng'okyadde mu program leero ka ŋŋende Ah, neetege nfuneyo. tova waka ng'okyadde mu pulogulaamu. Oba otambula bibyo n'ofuna akafo n'otuula n'ekyokunywa kyo kyoba kinnayiro simi nze ndi wa siminoofu oba kisiminoofu n'otuula awo ogenda kulaba nga zze nga oli otya. Bajja basiniikiriza. Olina gw'oli naye Aha. konze nze ndi single and searching naye Bamugambirawo ndi single and searching. Aha. nentuula. Ehe. Genda maaso. Aha. Aha, n'otuula. Ah, ah, Najja nentuula n'asembera. n'asembera. Yasooka kubeera ku twewa ka distance nze Eh, natuula yasooka eno kubeera ng'eno bw'ati. n'atandika. Akola ata? Ng'asembera. Sokoddemuuko. Bw'ati. Yajja asembera. Atuula. Ogenda Omuludde mwali mutudde kafo mwali mutudde ku ogenda ki? olaba ng'akukutte wano eno. Abaami bagirina. Sokoddemuuko. Ng'atandika. Ndako sokoddemuuko. Yimiramuuko wali. Yali- Mwasooka kubanga muyimirire yali atudde ku katebe. Yali atudde ku katebe nga nange- Kafoomu atudde nolafuda. Ogenda olaba asembera mpola. Netandika Ng'olwo lwaki ayimuka lumu n'asembera ddala lumu oli lwaki ajjayo emyontula? Anti aba aswa atya Alinamuko ku nsonyi. bamulabe. Neŋŋamba kankole ki anti bino ebintu nabyo neŋŋamba Black Genda Samba. maaso. Aha. Nenkola ki nemugamba ng'osembera ki naŋŋamba ti munnaaye nno nkusiimye ko nze onsiimye naye nga nemugamba nti okimanyi nti ndi mufumbo ko ye nange ndi mufumbo. Naye nagala nti tweguddeko. Omufumbo n'omufumbo. Kiitinga ku bbaawo nange nkitike ku mukazi wange. Mukazi wange. Aha. Ko nze nemugamba kiri fine obanga ogambye oli mufumbo naye ndi mufumbo kangezeeko naye naye sagalako omusajja mufumbo gwasooka. Olwo nga kwogezeeko. Ate gwe gwasemba. Olwo nga wali oli mufumbo bya ddala oba just wali omulimbo olabe kyanakola? Nga mbeera waka wano nga siri Toli mufumbo. mufumbo, yeah. Sifumbirwangako. Nentuula n'atandika okunyumiza nze bampita gundi amannya buli kimwe nga yeeyanja nze nemulimba erinnya Neddira kino saamugamba na buli kimu ttuufu. kyonna. Aha. Namugamba nti abasajja abafumbo muli bayaayi. Muli mwagala kukola ki? Kati nemugamba, ha, kati mukazi wo ogenda watusanga omugamba otya? Ko ye naye togamba ye tebamukwana eyo ku kkubo gwe toli mukazi. Ate ayagamba. Awo nayongera n'ogumagumamu. Bamugula. Aha. Nemugamba nemugamba naŋŋamba gwe toli mukazi oli ye mukazi ko nze aha. Onansonyiwa Wafunye ndabika owa boda. njogedde mu bubi awo. Aba boda mwana. Awo ne tutandika awo ne tumala emyezi 3. Temusula nga mu bouncing, bouncing castle. Kati ebyo ebiseera nali mbeera waka nga maama wali taata waali. Lwaki munswaza? Nenva ewaka. So tulize eno. Aha. Nenva ewaka. Neŋŋamba nampangisiza ennyumba. Hey, nga mwe mwawangaala. Ki ekyabaawula tutwala awo bitabuka bitya? Yali muyaaye nnyo. Yali muyaaye. Ng'alimba. Ng'alimba. Kati wali omusuubiramu amazima nga era yakulimba omufuna olidde alina omuntu. Aha. Ogamba munno amazima. Kati n'amala n'agamba. Yakulimba ki ekyasooka omugobyako? Ekyasinga okungobyako nga omugamba leero kino agamba ngenda kujja nkuleetere. Omugamba njagala ssente bwe sina kye njagala, oba njagala kusiba nviiri, oba njagala gula ku ngoye. Ng'agamba ngenda kuleeta enkya. N'amala wiiki ezo. Okay, Nga naye generally tankubira. abasajja abafumbo banyuma. Kale bawooma kankibuze olulimi luyinza okutegeera. Baba bakubbirira. Kubanga omusajja omufumbo abeera buli kaseera abeera ku ki? Mukazi wansanga. Muba mugenze oba oyagala otambulemuko naye mugenze kugula bintu. Mutambuleko n'olwami bambi lwenfunye. Ogenda aba mbaye nina byenkola wano mu nnyumba. Yadde talina byakola. Ng'atandika okwefuula bize ku ssimu. Ate smartphone si ye yajja. Musajja ayinza okulemera ku ssimu kuva we yayingidde mu nnyumba. Ng'ayogera ne mukazi we olwo. Agamba, naye ono omusajja musajja kika ki? Tudda nkimanyi nti mufumbo. Naye ebyokunkubako omukazi naye sibyagala. Shamim, jangu otubuulireko nga abasajja abafumbo babeera batya? So kusemberako ko wano. Abasajja abafumbo banyuma. Abasajja abafumbo nze nnina babiri. Naye abasajja abafumbo gye baali bakugoberako muka musajja. Omukazi yali ankuddemu omumiro. Ndawo ndi mumira wange, ndawo omukazi muwanvu bw'ati azze aweesa omwana. Nenziruka emisinde ne nga nze sifiira wano. Kati nduka, lwaki odduka? Wali otegedde nti ebitali bibye. Olwamulaba n'odduka oba omukazi wali omumanyi? Nze nali simumanyi naye kyali wange yaŋŋamba azze nno, azze. Ani alingako gwe nti ani azze? Ko ye. Saabuuza. Olwedde wali okimanyi? Naddukirawo buddusi misinde ne nga sifiira wano eno. Kati omulala boyfriend wange naye mufumbo. Naye mubeeraawo muli mulaavu ali bw'ati amaga. Kasita mweta bwe muti misinde namulabako lumu yali agudde n'ekigo. Yali agudde ekigo ng'adduka kusanga mukazi we wawaka. Ng'abasajja abafumbo lwaki mujjanga ewaffe nga muli bafumbo? Kati sooka laavu mugikolera wa? Abeera wali n'akwana ng'oli wa ku muliraano, muliraano akadduka emisinde kiba. Oli mukazi we abeeri ng'ozze ggwe nze simanyi nti oli mufumbo, ozze onkwana. Naye nga muli ku kyalo kye kimu. Kati bwe mmanya nti mukazi wo oli mufumbo, nze ne nkimanya nga nze. Kati mukazi we aba agenda kukola ki? Kunnoonya nze mba nnina okwebeereramu. Nze baali banzise bannaabe. Kati omusajja ono w'aba akwana akugamba nti ndi mufumbo obimanyiza eyo maaso. Nze omu yaŋŋamba nti ye mufumbo. Naye omu. N'ogamba nange kugwe kwe nfiira. Naye omulala yaŋŋamba ajje omperekereko ne ŋŋenda mpaka wuwe. Okutuuka mu nju nasanga obugatto bw'omukazi ku mulyango. Ne ntuuka mu nju ne ŋŋamba, ne ndaba ekifaananyi eky'omwana n'omukazi. Ne mubuuza oli mufumbo? Ko yeeye. Ne mugamba musajja gwe oli mutemu. Ondeeta wano eno nga waliwo n'omukazi oyagala kunzisa. Mukazi wattu si ye muwanvu. Ne mugamba yitawo. Nze omukazi muwanvu bw'ati yali ankubye wa musajja. Generally abasajja abafumbo banyuma. Bawooma. Abasajja abafumbo. Tebawooma. Lwaki ate nga gw'olina babiri balamba? Aba omanya nti era addayo ku mukazi we. Kati baganda bange lwaki munswaza? Anti kyova kati abasajja abafumbo kati bonna ngenda beegobako nsigaze abawuulu. Abawuulu. Abawuulu be ngenda okusigaza kati abafumbo. Toyagala fumba namuggyawo. Mbamanyi olina munyweza munyweza naye n'abaako waakusana. Nabeera kati kyogamba ndira olira otya mu ssowaani yange. Nze ntegedde ndiddemu ogenze nakulira mu ssowaani ndala eri. Essowaani oyagala kugatta ssowaani zonna zimalako ku nsi. Amama Africa, aha, kiri kitya? Abantu Mama Africa beebuuza, gamba Mama Africa oyo twakola programu yagwa nga buli omu abuuza ali lubuto, akoze atya, Naye akuse bukusi nnyo, kyekiganyiddamu Naye temusooka ebibuuzo. kumpa byemboozi y'abasajja abafumbo abo, nange kansooke njogereko. Ah, kale. Naye nze munnaye bannaye era nsanyuse nnyo okuwuliriza baki baganda bange bano nga boogera ku mbozi y'abasajja abafumbo. Nze munnaye Mama Africa bukyangambawo saagalangawo ku musajja muki mufumbo mufumbo, nga njogera ntya Katonda. Abo be babba. Owange gwe mba nfunye nga nkimanyi nawaaba yazaalako naye nga ki takyali mufumbo, takyayina mukyala, kuba nze munnaye bampita Mama Africa senga w'omu ghetto. Omukyala yenna nga wamma ofumbidde mu makaago, eh? Njagala obefumbe na mutima ki. Bano baganda bange bano bemulaba bano, eh? Nammwe nze bukyaŋŋamba osanga nko omusajja mufumbo, kuba sirina mutima gwagala musajja mufumbo. Lwaki? Nze njogera amazima. Aa, nze omusajja kasita nkwana nga aa, ekyo sikikola. Nze Mama Africa ndisenga wa mu ghetto. Ah, nebaza Allah ekintu kimu, wamma olabaye omusajja omufumbo embeera ze tezikola ki, tezibula. Okitegeera? Ate omusajja omufu kati kambabuulira, akusigudde si yakola ki, si yakola atya? Si yakutwala. Sigenda balimba bakazi munange, oba nga obadde mu maka go, saagalako ebbali kakusigule. Ate malaya bano baganda bange gino kati gino misege, omusege gw'ebbali, omusege gw'ebbali fe okitega tegukunobyanga. Eh, eh, obeeranga mu Mumanyi nti omusajja alinayo Kati ebbalibbali. Kuba emboozi gye njogedde kati ono ono Shamimu agenda kudduka basajja be babiri ababadde bakola ki bamuteekamu. Okitegera? Kyekyo kyekyo, okitegera? Yensonga lwaki ŋŋambye owaki kati emboozi gye twaliko waimabegako awo. Munange Shamimu munatusonyiwa, nina mukwano gwange ono bamwita Shamimu. Eh, oyo yafunamu accident ne bamutomeramu nafuna accident ebigere era mulema. Bamutomera ku Era ate basajja ng'alina b'abakazi. ebitege. Oyo omukyala ava oku Bamutomera ku basajja b'abakazi. Naye temumulaba we muti, bambi alinamu accident muki mu bigere. Mukyala omukazi w'omusajja yali amusudde mu mwala wali gwe mulaba, gwe mutera mulaba, ye mulema yalina ebitege. Yamufumula emisinde. Naye bambi temumulabe bati mumpi, naye bambi yafunamu accident era setumusekerera lwa accident. Otozako gwe omulamwa. Naye mboozi baganda bange kyembagamba kikino, Bambi bawala bannange mwetege, naye bambi toyagalanga muka wa munno. Manya nti nno omusajja oyo agenda kwebakako akole ki, akuleke awo. Afrika oli musiraamu, abakazi bangi okusinga ku basajja. Abakazi bangi naye nze Tekyali musajja w'omu we bagamba. Naye bambi Abakazi kati mulabe. Kati Muli bameka wano? Tuli bameka abalenzi? Ah, nedda Bwe tubagamba namugwawo. Kati nze taata wange yalina abakazi 6. Taatawo? Eh, yazaala era abaana 20. Eh, Naye Allah bakazi 6 yakomekereza saazi nalina mukazi ki? Omu. Nze ni mukazi muisiraamu lwakuba munnaye twesulamu obuki era eddiini. Tatange yakomekereza ali mukazi laki? Omu. Omu. Bakazi muki 6. Mama nge yamuzaalamu abaana bameka? Nze abanzirako bato balongo Waswa ne Kato, basajja ba myaka abiri munki 21, okitegeera? Naye muganda wange wamma nze nkubulira, omusajja omufumbo, bakazi bannange, wamma tomwagala n'omuwa mutima gwo noweemalirayo, kuba naye aba ne famire ye gyaba akola ki, Yaba alabirira. Gyaba alabirira. Okay. Celeb wange Alien Skin siyinza butamwogerako, anti eddoboozi lyasaakasa munange. Agamba atya? Agamba atya? Bulaza Alien Skin ali best, anti ze Mama Africa Black Beauty ew'omu ghetto munde mundeku. Nze mwana nkwagala nnyo muganda wange. Salima alina omuzinyi gwafaanana mufaananyi. Okay, ah, mwinayo mwinako emwogerezaako nice. Oh. Ah, aka YouTube katya? Kebabuuza. Hey, by the way, ekibuuzo kyebala mu nsobedde. Eh, mwasiibye mutya abeeyo? Nze ŋŋamba abeeyo abali ku YouTube bonna bonna mbalamusize. Abakomentinga babuuza senga. Munnange abalina mwagala nnyo akata amatu, babata amatu, mwagala nnyo omanya amawulire agali muki mugwanga, anti amannya gange nze Mama Africa mubimanyi, anti mungu yakola ki ya kodi omugezi aba agibuuse. Omuki aba akoze eki? Era ekibuuzo togizeemu. Omukazi aba akoze eki? Agibuuze. Alien Skin muganda wange, nkusabira bisima byerere mwana, emyaka 23 mpambanye mu ghetto, naye jjajja Godi agenda kumpa ddogo. Era mwana nze njagaliza ekibi kyonna, mwagaliza Allah, okitegeera? Naye nze mwana neyagaliza birungi byonna byonna ne baganda bange abali mu Uganda. Okay, Mbagaliza birungi byerere. Alien Skin mwana nkwagala nnyo. Aha, Byonna sembere, byeyagala semberako. okola bikole, Wali naye wala nnyo. totujjukiza lockdown. Aha, ono bamuyita Nice. Omu bw'ati. Omu bw'ati. Obudde obwokwetega bunaatera okutuuka. Yeah, man. Njagala ntumireko basireeya bonna bonna abagenda okwetega obwambalo obwo mu butegeke, naye olunaku lwaleero tugenda kutambula ne Panado. Ba sugar daddy abo tugenda basitula busituzi, Panado ki? tubajjemu dola. Nedda, nedda. Mama Afrika, Nze igwe sibyagala. aa, nedda. Mama Afrika, igwe munnange, ebyokucakala byakusukka. Byamugudde kkono. Kati sirika, abakyakazi tucakale. Mbabulira bakazi bannange, mwefuula mwana mwe, mwana biddemu byannaku zino, mwefuula nti mwana mwe muli kaaliye, timwagala nnyo okukola ki? Ebyokucakala Kati nono mmwe. ke bali batega kalifa, omukyali agenda genda akuvuge akuvuge amale akuze ne besi. Mwagala kuba abantu kalifa ama kyembasabira baddemu abagezi, saagala mutegeki. Ono Nayisi muyaaye, ali bazanyira ku mutwe, koodi aliziba akozesa. Njagala mwebereremu. Panado akola ki? Panado tumanyi nti awonya mutwe. Yeebasa. Ayinza n'okukuba. Omutadde Atya. mu bbiya. Nonywa otekamu empeke nga Osekula mmeka? bwoti, Oba buweke mukutera mu kyokunywa, ng'obwo oyinza n'okufa. ne bakuteera mu kyokunywa. Weebaka weebase. Otamutegeera. Empeke emu yokka. Kale. Wekanga oli mu buliri nga tomanyi watuse. Kale tuyinza obutasukawo wano olunaku olwaleero. Aha. Njagala tumirako, njagala tumirako Alien Skin. Alien Skin. Omwana oyo. Waliwo gyayita gye bagita Omwana oyo. Nkwacho Festival gye tulinze. Agenda giteeka Lugogo. Tunamanya bulungi, naye yagamba agenda giteeka. Nja kugendayo wane nembayo sirina sente, wakiri nja kwetega nfune ezigenda. You know me, sitya danger, ne bwonkanga ne bwontiisa. You know me, sitya danger. Ah, nammwe bannaye. Nentumirako ne By the way, Bazabaza alina akayimba akapya bakayita Astagada. Ku luno omukwata, naye kano kakyabalemye okukwata. Kabayita Naye Astagada. sikawuliranga. Kayimba ki aka Bazabaza komanyiyo? Akabazabaza. Eh, bazabaza Iwe yangu. maama. Kona aha. Iye maama nyabo. Ah. Iye maama. Awo okoma. Kayimba ki akabazabaza komanyiyo? Alina akapya bakayita Astagada, naye kakyalemye okukwata. Onina leero Aha. wokutewewo. Ehe. Onina leero, leeta obugalo tobuggyaawo. Aha. Awo munange. Ah, sawa gye tulabe ebbaala yakutte, semberako wano, ebbaala yakutte, badansa abatidde nakola atya? Muganda wange, mwana nze nkwagaliza amabi. Naye bagambe waliwo akayimba kapya bakayita Astagada, bakawuliddeko? Astagada oba Astagasada? Eh? Akayimba Njagala mumbuuze. Akabazabaza akapya. Astagada Eh. oba Astagasada? Mbadde manyi jagamba Astagafirula. Ah, ah, biri ebintu bibiri, Astakada oba Astasada. Simanyi baza abaza abaza ye. By the way, Aha, baza- baza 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 akwagaliza birungi. simanyi bannako wano data sometimes tu Nsaba Allah akuwe Eh. buli kimu kyosinga okwagala. Ani? Baza baza. Baza baza young daddy. Eh, era bambi nkwagaliza birungi byerere bulaza, kuba mwana nze manya gange nze Mama Africa Black Beauty owomu ghetto. Era nze mwana mbulira bataano baffe bonna bonna nga tulimya, okitegera? Manye emyaka si gyegimu, naye nga baza baza nkwagaliza birungi byerere, kuba bambi oli muyimbi muki mulungi, okitegera? Saagala obe Enyimba ze toziwulira? Enyimba ze bambi nnungi. Baza baza. Bako wayo, bako line gyotuwamu. Nyimba Otera yimbamuko nnyingi. sometimes. Ebbala yakutte onyina, ebbala yakutte yonnyina. Iye Barito. Maama. Nina. Ayina ennyimba nnyingi, naye kati nga omanyi vibe zino ezammira zetubeeramu zino, eh? Ez'akawungeezi. Eh, saawa zaffe zino omwana obimanyi, ettama tuba nayo, naye ettama lino obimanyi kati oba n'ettama eringi, ate kano akaseera okamanyi tuli kukola mirimu, okitegeera? Eno wendi ne maneja wange Sonko, mumulaba munnange, ekiseera tekimuyisizza bubi, okitegeera? Ali wano nani ne sisita Angel. wange ali eyo, baby. Angel Girl. Angel Gaalo, omanyi munnange y'omukwasi wa kamera, yakola buli kimu. Era munnange lwakuba munnange tayagala balaga ka kamera face, naye munnaye bwe munaamulaba, saagala munnange amanyi munnaye mwagala nnyo soobereza. Tuyinza obbalaga kabebi kaffe nate ne mwagala okukola kyokka bukasoobereza. Mwali wano ne mugamba nti baza baza ye bba wa Martha Mukisa. Martha Mukisa bambi muganda wange. Wamma kasita Naye naye yakubyemu akayimba akapya bakayita Astagada. Namba mutya nti munaba kubanga mukawulira. Astagada. Bambi nze mwana amannya gange nze mu Africa njogera amazima. Mwana mbadde ne layini zange bbiri naye mwana obimanyi tubeera muge mugeta aba anti munaye betumala okukolera be bazikola mwana bakyali bange njagala mwebeeremu mwana mmwe mwana mulekere mwana okuyiriba mwana mwagala okuyiriba byebyani ono tulaga tukube kye yabagamba litojo Litojo ya tano ki ekiriwo bulaza nze muganda wange nkwagaliza nze mwana siki naye litojo yabagamba yali alina muganda we yali muki muyiribi Omuyiribi ati ababbi nga mubbi Eh. Muganda we n'atuuka n'ava mu bubbi ng'alinga abuulira bano abaana b'omu ghetto omwana naye lwakubanga abasiru tebakikwata naye ekyo ekintu yakyogerako dda era nze mwana litojjo mwagala nnyo okitegera. Muganda we yali Wulira mubbi. Muganda we yali mubbi. N'atuuka n'abba n'akoowa n'ava mu N'akoowa bubbi. N'ava mu bubbi ate laba eki ekimujini omubiri gwamuddamu we yava mu bubbi ate laba n'aga asiridda mu bubbi ate n'adda mu N'amaanyi bubbi. n'addayo mu bubbi. We yadda mu bubbi bamukuba masasi kukola ki? Ne bamuba ne bamutta. Yafa. Eh. Era yayogera yabuulira bataano ab'omu ghetto bagamba tega amatu owulire nemugenda ne mutega amatu ne muteeka amatu ne mugateeka down. Ne bagatuulako obutuuzi. Naye nga mu kifo kyogateeka waggulu gye gali mugabeereza eno mwebeereremu mwana litojo naye kyabagamba gyekiri osegera kuba oyo bulaza mwana e ya mwana obuzibu eddoboozi lyagala twamanyira sya. Eddoboozi- Serebu wange ali eriskingi mwana wandoka naye mba njagala kuwologoma. Eh. Sigala kali ke kavudde anti one love mwana. Eh. Maneja wange Sere Esonko Ah. twagaliza birungi byeresa. Ah, tuyinza obutasukawo olunaku olwaleero tukoze programu eno nga tusinziira mu kitundu ekiyitibwa kiri ku down this we bweyogerere tubeera ne senga wa ghetto Black Bew Salima n'amannya amalala. Ah, tubaayo ne Shamimu, tubaayo ne Naisi, tubaayo ne Goreti. Yeah. Tubaayo ne Oyo Goreti. Goreti omu bw'ati. Goreti omu bw'ati. Eh. Eh, eh. Asinga. Okay, kale wano tubasibidde olunaku olwaleero nze Sonko Muhammadi Angel Girl yali mabega wa kamera mubeere bulungi tujja Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu 070 67 94 729 oba 078 29 52 155.